Lord, we rebuke your enemies. Buli ekinoonya obulamu bw'Omukama kubidde mu linnya lya Yesu. Mukama akuganjiza buli gy'ono ogenda. The Lord akuleese okuganja buli gy'ono agenda. Mukama akuyimusizza olwaleero. Sente zigenda kufuuka za bulijjo mu ngalo zo. Okuva leero Mukama akwadde amagezi g'okupulaningira sente zo. Okuva leero n'asiganga sente zo mu kintu ekituufu ne zirama. Era okuva leero sente zo zinaayala. Naawe ali mu kifo kino wenna. Katonda aleese abantu abagenda okuwa ku sente zo. Katonda aleese abantu abagenda okuyimirira naawe. Katonda aleese abantu abagenda okuwanirira. Nangirira omukisa. Nangirira emirembe. Nangirira obuwanguzi. Nangirira obulungi n'ekisa kya Katonda. Era buli ssala gy'osabye. Gwasabye okufuna omulimu ogufunye. Gwasabye otandika bizinesi ogitandise okuva leero. Gwasabye sente z'ennyumba ozifunye leero. Gwasabye sente z'okuzimba ozifunye leero. Gwasabye sente z'ettaka ozifunye leero. Waliwo eyeeraliikirira sente zinaamalayo ebbanja ly'ettaka. Sente ogenda kuzifuna mu linnya lya Yesu. Waliwo eyeeraliikirira sente ezigenda omumala ffiizi z'abaana. Sente Mukama azikuwadde ezigenda n'okukola ebirala. Waliwo eyeeraliikirira sente z'okusasula ebbanja. Katonda azikuwadde akusasulidde amabanja go gonna. Nangirira mu linnya lya Yesu. Tyebyo amaaso go bye gatalabangako. Engalo zo bye zitakwatangako. Amatu go bye gatawulirangako. Omutima go bye gutafumiitirizangako. Ebyo by'otawunyirizanga nako. Katonda abikola okuva kati. Ogenda kubeera mu mbeera y'okwewoonya n'okugulumiza Katonda olw'ebinene n'ebikulu by'akola mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Amiina, amiina, amiina. Nangira ng'ova mu kifo kino buli kye wabadde olina okuvaawo nakyo, oba kuwonyezebwa, oba kusumululwa, oba sente, oba mukisa, buli ky'ozze okufuna newankubadde si kyogeddeeko, ekyo ky'ogenda okudda ng'ojulira ku ssande mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Era nangira wiiki ebeere ya buwanguzi, okusiiba n'okusaba kutwanguyire ffenna okuva mmanda otuuka olwokutaano ssaawa 10 otuuka akawungeezi. Mukama akuwa amaanyi, akuwa ekisa ky'okusaba n'okusiiba. Mukama akunyweze mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Kiwedde.